wetutuukidde makago w'ekitiibwa Dr. Donald Emmanuel Muguluma Luswata Damulira kati omugenzi agasangibwa ku kyalo Nabuti mu kibuga ky'emukono ng'abantu ab'enjawulo batandise okukungaana okungubagira abadde omukiise w'essaza lino ery'ekyaggwe mu Lukiiko lwa Buganda nga yaliko ne Minisita Mbezi mu Ministry y'ebyobulamu. Okusinziira ku mukyala we Florence Muguluma, omugenzi basooka kumulongoosa kyenda era n'adda bulungi engulu ng'abadde yaddamu okukola mu ddwaliro ly'emukono. Wabula embeera yazzeemu n'etabuka ekiro bagenze okumuddusa mu ddwaliro okutuukayo nga yafudde dda. Ni ku lwokubiri luno yatambudde okuva ku clinic okutuuka wano. Nenga akoye mwe nga yinawe wakoye lwaki tolinnye boda nti njagala exercise neyebaka kuku sawa kiri ng'ayima wali ng'ayita ayita abaana wite fulo nenga dadi akuyise bubi kyayi nawazinagamako omuliro Okusinziira ku Gerald Kabunga ngono yaliko omuweereza ku ssaza ly'ekyaggwe, omugenzi aweereza essaza wamu n'Obwakabaka mu bifo eby'enjawulo nga bannakyaggwe banyoleddwa nnyo olw'okumufiirwa. Nze naye okumala ebbanga ddene, bange era we yabeerera minisita, nali omu ku abo abaamulinga ku lusegere. Mutabani we era nga Mukiise mu Lukiiko lwa Buganda ng'akiikirira abavubuka Nicholas Wasajja Muguluma agamba nti kitaawe omugenzi abadde yabayigiriza okubeera abakulembeze n'obutakulembeza nsimbi mu buweereza bwabwe. Buweereza buli kuweereza bantu bakabaka, kuweereza bantu ba Uganda era nga obuweereza obwo butesigamye ku ssente wabula obwesigamye kulaba nga embeera z'abantu zitumbuka. Okusinziira ku Joakim Sendi nga ye ssentebe w'ekibiina ki Democratic Party, omugenzi ng'oggyeko okuweereza mu Bwakabaka abadde munnabyabufuzi mu kibiina ki DP. Tusaaliddwa nnyo kubanga bakadde baffe bwe bati batugenzeeko, naye twagala okwongera okwebaza Omukama Katonda olw'ebyo bye basobodde okukola. Dr. Muguluma yeetabako mu by'obufuzi era ebya mukaluubirira n'agamba ebyo mbinyuse. Dr. Muguluma najja okuweereza mu Bwakabaka naye nga waba aweereza yeebuuza. Enkya nga 2:07 tujja kuba n'emmisa ku kereziya ya St. Paul wane Mukono. Wetunaavayo tujje ewaka e Mukono wane Nabuti tukume olumbe. Nga 2:08 tujja kuba nga twolekera essaza ly'e Buddu Kaliisizo Ninzi. Stella Nandaula Sendagire ne Ronald Kalumba, BBS Terefayina, Gambuuze.